Omuyimbi Dr. Jose Chameleon embela mbi kansa amumalawo bibino miles ramite bibi honorable zake esanyo agona gasinga ka ogoboli ndirirako esinyo ziyo jekoli moje baleko je mwake deho na kolwa lero kubanga te moje kakalabia kansubire nte jibatambulira hadala bulunje omutonzi yebale nyo abanku omide atana subscribing agenda maso o subscribing oteke kona ako akadeho berengo ofuna notification ze buliwe nte kayo video mpya ate gwe ya subscribing da tusima tojango kwa ina komenti jireke mu comments section ntandisa no mwami gola ba wo shake gugwa hirango no monanga dumi dabavubuka okuwa saba chala abakulu kastaba ngali na muko kasente abagambe nti baba nonya baina kasente baba kube embaga soka ate omwe ulirire kondi okenkongereyo nonye chikaze chigaga chili abo chikusinga obukuru gendo chikube peta nebyenda bichetokote kati ngo dawo na byagabyo mukazi mara kumugeranga alina kasente munonyo kendo mukube peta nemene mwita eramu abavubuka bekoza koza sente za gana munonye bikaze bina sente ngati ne chikazi chawa Mr. Brian Molondo ono esanyo katali mote herango na munage yalonde dua nga local content marketing manager ko multi choice Uganda katumwa galize ate echisinga choka choka ye miles ramiti hono bamujeko oba manager wa Aban TV oro kukoze sobi office ye chikambi wambu omwami oyo abadde ayisa bubi abakozi eranga nemire mujja munage nga najo tajikola bulungi baba kozi boku abani abamu basanyufu nyo dala olokuba ati munago omwami oyo bamujeko oba manager nga kigambi bwambu waliwo shoje bamuwadde okuweerezaako ku macha naye nga byabire ko side hey, sister wa honorable zake omchala manyidwa nga Grace hono munage ku weekend yayanjudde omwami we Jackson mu makaga bakaddebe wali emitiana erange emikolo jo jatambude bulungi nyo dala ye honorable zake munage yabaziza bona bona ababadde yo nga wabadde abantu banji nyo ba MPs abenjawulo nabo munange babadde yo byebi abadde ku side yo songa ate olunaku olwa leero katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga hono atongozza empaka z'emipiira gya Buganda okuli ogw'ebigere saako n'okubaka egy'omwaka guno 2022 era ng'omukolo gubadde ku mbuga enkulu ey'obwakabaka mu Bulange e Mmengo songa ate obwavu obuli e Zimbabwe munange bususe ng'abantu batandisa kutonda bugere bwabwe era nga buli kagere kagula emitwalo ebiri ejja ddo n'emitwalo ena kisinziira obunene bwa Kagera okera bifaananyi byolabawo naye nga munage kigambibwa nti akatale ako ne wane Uganda katuuseewo dda naye nga byebiri ku sayidi eyo ebyo byo nga tubitadde mabbali byo ebyabadde mu kivulu kya Cindy Sanyu wali e Dubai sooka ate oliza omwami ono nga akunyonyola embeera yabadde etya ate ndyoke nkwongereyo n'ebya Dr. Jose Chameleon Kino kyekifo ekibaddemu omuyimbi wabadde bamutekedde sindi ne mujjo okuyimba wenjogera kikaze omuyimbi talabiseeko abantu batandise okwekalakaasa bakuba amacupa wamu n'okumenya obutebe amawulire gano okugafuna naffe twagenze ku woteeri sindi gye yabadde asula twasanze bawa sindi ali mu kukayana ne promota naye nga bawogganira waggulu nnyo nga bo kye bagamba nti sindi mbusima bamuyisa obudde buweddeyo mbusimanyambo ate tibabafuddeeko bulungi mbu ssente ze yabaddeasira z'okubanja miliyoni 2 n'ekitundu mbu kati azongeza zini miliyoni 5 mbu producer n'amugamba mbuno nti ate lwaki wekyusa ku ssaawa esembayo ate mbu tukuwe ssente nnyingi sindi n'agamba mbuno nti sijja koyemba kujjako nga mumpadde miliyoni 5 era n'agaana okulinnya ku stage okutuusa essaawa ze baatuwadde we zaaweddeyo kakati munnange ya producer n'agamba nti esigadde eddakiika 5 lwaki ate ndi mukwegalira omuyimbi n'atayimba naye kye baamukoze abawagizi kye baakoze yategese ekivulu ne batandika okwekalakasawo wabweru naye oluvannyuma poliisi yazze neetereza abo bonabona ababadde balwana embeera nedda mu nteeko ebya sindi byo nga tubitadde mabbali wetuddako ku sayidi eno ewa Dr. Jose Chameleon munnange kigambibwa nti omwami ono embeera gy'alimu ate sinungi bulijjo omulaba naye ng'embeera ye nga tali bulungi wadde abantu abamu nga beebuuza Chameleon kiki ekigenda mu maaso ate ne gy'ovuddeko emabegako awo omukulu Fred Kajubirumbi yavayo n'agamba nti abantu abasinga naddala abayimbi bano abali
bali kusaidi ria NRM nti bajja kubawa obutwa n'abagamba nti munange mwegendereze. Naye munange wenjogerera bino Dr. Jose Chameleon yavudde n'agamba nti munange naye bamuwa obutwa era nga wenjogerera bino bamukebera ne bamugamba nti aina ekirwadde ekya kansa oba kookolo mu lulimi Oluganda. Ngenda kubanga ate nkuteera kwa katambi k'omwami oyo kabuye Boston era ngo neyabaddeko naye ate akubuulire ebisingako awo. Abankumira atakumira mpera tusinkane honako renkya mbagala nnyo babai. Kwa Chameleon yangambye bamuwa naye obutwa bwe yangambye. Yange kabuye mbeza u familia yange nange bampa obutwa simanya kati naye bala banga alinga alina mu kanso oba. Yabingambye mu awo. Kati Muhozi ne Chameleon mwamuwa obutwa. Yangambye alina kansa kuba ngenda mtu alambasawo bange. Ndabo bakituufu mwamuwa obutwa. Was there Chameleon apologized, he told me the secret. They poisoned him too. They poisoned him. They separated him with the family. I knew Chameleon before politics, before I was in politics. So, Muhozi, Chameleon yakwe nenyeza, agenda kusigala na family ye, agenda teka ya saira Namufuni denero ya. Chameleon yatade ya saira mu. Ngena mtu alawa doctor wa mkebero obuvi, kwa ya ngambie, bamu obutwa, bwebawa brother we AK-47, bamu obutwa, bwebawa Mose Radio, yonebi ama yabi ngambie, ya ngambie kabu yebali ya bantu, bagala tuwa ukane batu mara uo, nange njagala nonya kawoge, literi mirimu ne mutegera, nanga nae bakulemesa, nange bani nemesa wanusebu. Mwa obutwa msajja, ekibumba chafa, ya andazenga o afa, na akamugulira antidote, 15. This is Uganda. We have to be straight. Everybody has to be straight. I was poisoned. We have to know. And they kill, they should stop. Yeah, we condemn killing Ugandans. We condemn poisoning. Those people are the same. Njagala mchimanye. Now, nafetuino kuba the same. All right? So if Chameleon apologizes, yes, I have. Najikiriza. Era njagala ngena munonya ajja tubulire mu ddoboozi lye yetondere Boston yonna. Yetondedde Boston yonna. Yagambye yakuba embogo tagenda kudda mu mbogo Chameleon. Yetondedde Boston yonna agambye tagenda kudda mu kuba mbogo. Mumpulira oba temumpulira. Joseph Mayanja Chameleon yansabye era yayitondedde ne ku show nti yetondedde Boston yonna tagenda kuddamu kuba mbogo kati naye alwanirira famire yeberewo naye ayagala kubanga omuntu omulala yejjusa lwaki yayingira ebintu bya bamuwabya nayingira ebintu byatamanyi nti n'ababo bennyini basobola okuyitamu. Yali tabimanyi. Yamanyi politics wa music. Netamanyi politics wa gwanga. Era bivuddemu. Bwagambye kubanga alina famire ye. Kuba abantu abadde beetegeka mbu kugira bambi nalabye ekitabani kye kyazze nga kito. Ne kiŋŋamba anko kabuye. Daddy naffe twagala okubeerawo ng'abaana bo. Ate nga nange bannemesa. Nange bannemesa famire yange ate abannemesa abamu nga balina mu nnuupu ate. Mbanjulire hajati Aisha Kaloddo omusomi uweduwa hingona akola ku nsonga z'amaka visa ziganye oyagala kugenda bweru akola ku counseling hagoba amajinne saako n'ebintu ebirala bingi gwe ngoli bweru oyagala kufuna butuze naye biganye akwanguizaako mu nsonga ezo gwe amwetaze mukubireko ku namba y'essimu.